Basebo ne banyabo abantu bakatonda mwenna abakunganidde wano n'abakunganidde ku mitimbagano egy'enjawulo mwenna nsanyusa okubalaba. Ennyala ya Mukama waffe eryebazibwe. Mukama mulungi ate ennaku zonna ennyala ya Mukama waffe eryebazibwe. Kakati mmwe bensobola okulabako n'amaaso kansabe mumpuubireko tusobole okutandika olunaku lwaleero. Njagala kwebaza Katonda atuwadde omukisa guno gwennyini tusooka ogw'okuba abalamu ate n'ogwekugabana ku kigambo kya Katonda kino kasookere tutandika. Era njagala okwebaza abalabi baffe abali ku terefayini ez'enjawulo, abali ku intaneti mu ngeri ez'enjawulo, mu bulabirizi buno mu ggwanga lino ate ne mu nsi yonna. Abo bonna abatufuna gye batufunira nammwe tubaagala nnyo era tubassaamu ekitiibwa. Twagala kwebaza abakulembeze b'ekitundu kino olw'okutuwa omukisa guno okukolera mu kifo kino ate era n'okubeerawo mu biseera ebyetaagisa. Twagala kwebaza bamuliraanwa mwenna. Njagala nakusiima abaweereza abasoose okuweereza naddala abasawo bannaitu bakubireko mu bugalo. Abasawo baffe batukoze bulungi mu ngeri enjawulo. Negomba okuwulira obugalo obw'amaanyi eri UPDF, abasajja abo n'abakazi abajja eggwanga nabo abagambye nti katwegatte kubanga kyetukola tuba tukuyamba ggwanga lyaffe, tuyamba abantu baffe, mubongere obugalo obulala. Twagala okwebaza olw'abakulembeze baffe n'aboogezi abalala n'ekwaya zonna olw'ebyo ebikoleddwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tuli mu byokuyiga bino ebigamba nti essuubi wakati mu kusobera. Essuubi wakati mu kukola ki? Mu kusoberwa. Ekituufu kiri nti nagambye olunaku lwajjo obeera namukisa okubanga tonnasoberwa, naye ekyo tekikuwa bbeetu kugamba nti sirisoberwa. Omwandiisi omu yagamba nti ebizibu byaffe biri ku conveyor belt. You solve this one, another one comes in. N'olw'ensonga eyo twebaza Katonda olw'ebyo tusobodde okuwangula, naye tulina ebirala ebikyatulindiridde. Ekyokuyiga kyeggulo kyatulisaawo mu kutya, mu kweraliikirira, nga kigamba nti ekiro ekyakola ki? Kyasembayo. Era nalese nkwadde assignment biki biwandyagadde bisembeyo ku lunaku lwo olusembayo. Musajja wa Katonda Dawudi yatusena ekiseera naga nti Mukama ntegeezaako. Omwandiisi wa Bayibuli endala n'agamba nti nsobole okubeera n'omutima omugezigezi. Singa Berusaze yamanya nti ekiro ekyo kyali kisembayo, nze muli ndowooza ndi mu kifo ky'okuteekateeka embaga yanteesesa okusaba n'okusiiba. Mu kifo ky'okuteekateeka embaga yandiyisa abasumba bonna ne bajja ne bakola omukolo gw'okumusiiga amafuta, naye teyamanya nti olwo lwali lumakinga ekiseera kye ekisembayo. Wakati mu kusoberwa abantu bakoze ebintu bingi, n'ensi erina entalo ez'enjawulo. Bajjajjaffe entalo zaabwe bazirwananga nga bakozesa amafumu, bakozesa obusaale naddala mu mawanga agamu. Abalala bakwata miggo mu ntalo zaabwe, balina amajambiya mu mayumba olw'okwetegekera entalo ez'engeri ezitali zimu. Naye mu nsi eno kati eyitiridde obukugu
nga nebyokulwanyisa byamaanyi, emundu zamaanyi, bomu zamaanyi, naye era nazo zirimu emitendera. Osanga omuntu ngaakuteeka pisto kalina bwekakolera, kalina bwekakoma. Osanga ngaakuteesa mugi naye erina weekolera, erina weeyagala ekirala. Bazikwata n'obatunuulira, ziriko enjegere, ziriko entambi ezisindikwa, ebimotoka ebisindikwa, ebigaali, nebabeera nebomu ezikasukibwa n'endala bingi nnyo mubimanyi. Wano mu kibuga mwe tuli, kikimu ku bibuga ebyayitamu oba ebiyisemu entalo eziwerako. Sabasaba era singa wajja wano ekiseera ekiyisibwa ndibalulabanga ekibuga kino. Twagala okwebaza bannamasaka olwokubanga ekibuga kino bakizizaawo mu ngeri ennungi, mubakubireko mu bugalo n'ebizimbe bingi ebyakka wansi. Mundu ezamaanyi, bomu zamaanyi. Naye nakitegeera oba nkitegeera, si buli lutalo luliwo nti lwetaaga mundu eyo. Ffe ekyokuyiga kyetuliko kiri ssuubi wakati mu kusoberwa. Osobola okubeera ne mundu naye nosoberwa. Osobola okubeera ne bomu namuzisa naye nosoberwa. Osobola okubanga okute mundu 3 ozikuto zirina, oyina n'abakuuma ebweru naye nosoberwa, ng'okuumibwa naye ate nga naawe osobeddwa. Waliwo olusi lw'ensasira balina abakuumi kubanga tubeegala, naye ate weewunye omusajja bamukuuma ate naye yeekuuma. Embwa buli lweboggola ate n'asituka, naye ng'alina embwa alina n'abasirikale, kati ate asituka kukola ki? Osituka kubanga omusirikale tayinza okwebaka. Abantu bangi wadde balina ebyo byonna naye nga basobeddwa. Nina kyeneewuunyaayo, n'abalina amayembe n'ebiteega n'ennyabingi basoberwa. Nali sitegeeranga nti omuntu aba n'amayembe ate n'asoberwa. Nafuna omuntu omu andifainingire omugaso oba nnyonnyole omugaso gw'amayembe, nanga nti ago gakola ku disipulini. Era bw'aba omutawaana ogasindika nekagenda bwe nobeera wano safe. Naye wenagawakanyiza nabeerako mu kitundu nga mulimu omusajja alina amayembe ddala gakifaalu g'amaanyi. Bakazi be ne babaagala ne babazaalamu abaana, babaagalanga gali luddawa. Obeera otya n'amayembe ne baagala mukazi wo. Wenategeeraga n'amayembe getagakuba mu kibooko oluusi. Era kyovola nti waliwo ate esiga amagaali, abala beesiga embalaasi, naife tunesiga nga Katonda waffe. Aleluya. Ng'abantu basobeddwa bangi, banywa ddagala, bamira mpeke. Naawe oyinza okuba olimu kubamira empeke weebaka. Abantu bamira mpeke, banywa njaka. Osanga kumpi buli muntu ayinawo akayaga kaawo. Ngira nateekako ku kyayi nebakirako. Mu kusoberwa abantu bayiyeyiya, abalala banywa mwenge mbu bajjewo okusoberwa. Mu nsi sandyewunyiza mmwe abatudde wano n'abandaba bwe mwandisobeddwa, naye ate ensoberwa nnyo bwe ndaba nga kabaka w'e Babuloni naye ng'akoze atya? Ng'ensi yonna zaabu, ensi yonna zaabu, ensi yonna feeza, ensi yonna erina ebintu eby'obugagga ebingi ennyo, naye kabaka asobeddwa, amagulu gakankana, amaaso gawanyisibwa, obulamu bugenda tateredde with all the resources. Natandika okutegeera nti ku nsi teryali kaweweevu. Naawe olowooza nti bali bulungi, genda omusemberere mpolampola oba osemberere mukyala we akugambe. Wandiwulidde nga naye alina ennaku ye. Bw'olemu ennaku ey'abaana, omulala ayagala kuwasa, omulala ayagala kufumbira. Kyova olaba Sokolatiizi bamubuuza kiki ekisingako, kuwasa
oba butawasa kiriwo ekisinga okuluma, to be single or to be married. Kyava agamba nti whichever you choose. Sokola tizitakkiriza kukaviiramu awo. Eriyo abafumba abakaaba, eriyo abawulu abakaaba, teri ali kaweweevu. Gwali awo atanafuna mwana oyagala mwana amulina agamba nti Mukama wampaki kino, wampaki kino. Buli muntu alina wakaabira ensi. Eggwanga kaleero njagala kuwanjula ekyokulwanyisa ekimu ku biyamba mu kusoberwa, naye nga kino kyo kyamaanyi namuzisa buli muntu, buli munnayuganda, buli ali mu nsi, buli atudde wano, ne bw'oneekuniza otya, ne bw'oneebuzaobuza otya, okyetaaga bw'onooba obeera mu nsi muno n'emirembe ate era n'essuubi. Katusabe. Taata omulungi, jangu oyigirize okuyitamu Yesu Kristo Mukama waffe. Ebintu bibiri ebirabika ng'ebifaanagana, ebirabika ng'ebikola ekintu kyekimu, n'ebirina byawukaniramu katono. Ekimu ku byokulwanyisa ebiyamba omuntu kwe kusaba, prayer. Mukwano gwange, buli lw'osoberwanga waliwo eddagala ery'amangu, waliwo ansi ez'amangu, ng'ezo ziri ku maviiviigo, kufukamira n'osaba Katonda. Tugamba tutyawo? Omuwandiisi omu yagamba nti nze buli lwenfukamira mba muwanvu okusinga ebizibu byange. Kanziremu nadde nsubiramu nesingakaawo. Buli lwenfuna ebizibu nenfukamira wansi mba muwanvu okusinga ebizibu byange. Awo lwatuuka katuka firimu nange nakalaba, naawe wakalaba abalabi ba firimu bakazanya eyo wansi eyo. Obusajja buba budduka mu nsiko, butambula mu nsiko, ensolo neefubutuka, ensolo nezibugoba, sajja nezikagoba, ensolo nekagoba, akasajja kaba kadduka nekakijjukira nga babasomesanga bato ne babagamba nti ensolo erya muntu omumpi ku yo, bw'oba muwanvu okugisinga tesobola kwaŋŋanga. Abadduka n'afuna akakisa n'alaba ekiti n'alonda ekiti, ensolo ebeegera omutuukako n'akisa ku mutwe n'ayimirira. Ensolo egenda okutunayo ng'akasajja si kampi, ng'akasajja kawanvu, ensolo n'ebita. N'abo abasula wansi ku ttaka, abasula mu nnyumba ez'essubi, ansa zijja direct gye bali. Teri musolo, ekitegeeza tuyimpawala ku lwaffe. Katonda agamba nti musabe mulikola mutya, mweyanjule mukole ki ebintu byangu, just kusaba. Lwaki omuwandiisi agamba okusaba kwe kwogera ne Katonda, tukikubira amiina. Olina eddembe okwogera ne Katonda, togambanga muntu kukwogerera. Osobola okufukamira noyogera ne Katonda anytime everywhere. Tewaliwo na tteeka ligamba nti asaba Katonda alina kufukamira. Osobola okubanga osobola okufukamira, yes. Bw'osobola okufukamira, yes. Osobola okuzibira, yes. Naye Katonda mulungi nnyo ti ne bw'osaba ng'ekizibu kikusanze oyimiridde, Katonda w'ofukamira era Katonda awulira. Bannange ngenda okwogera ekibi tokiwandiika, naye kankyogerere wano nti okusaba, okumanya Katonda mulungi nnyo awa answers. Ne bw'ofuna ekizibu ne kikusanga mu ttooyi, awulira. Basabirayo, yes. Osobola okubeera mu ttooyi ekintu ne kigaana kye wagenza okukola. Nokanaye Mukama nabakinze, ya Rabbi ne kigguka. Amiina. Oye Katonda, haleluya, mumpubireko. Katonda omuntu w'amagezi tibaba osaba oyogera ne Katonda, yogera naye nga yogera ne naye nsigala bulijjo mbuuza, era kambuulize na wano, bwe tuba twogera ne Katonda, Katonda ataddamu ddi, era tumanya tutya nti azzeemu?
katonda si mayembe kubanga amayembe gogerera mu lukayi wali wabbali oyinza okugawulira nga gogera gakuba n'endege nomanya nti gago gajja era ne gayingira nera ne gabuuza ani yasitamye ani yekyusa ne weetereeza ekibuuzo katonda yatuddamu atya kifulaba okusaba nkwetaaga okusaba kwogera na katonda nkyogeddeko naye ate kambala bulemu abasaba bw'oba osaba katonda kakasa nti byosaba byoyogedde byoyagala kifulaba nemulugunyaamu newuunya nnyo omuntu okusaba nga byasaba tabimanyi n'agamba nti mbadde njogera ne katonda obadde omugamba ki nti olulimi lusirutegerera nga naye katonda alutegedde kati katonda akuddemu ku ki asaba ateeka okumanya kyakola ki era n'akinyonyola buki ng'akinyonyola mukwano gwe bw'oba oyogera ne mukwano gwe oyogera ludikya ngaye katonda nga goyogera ne tamanyi ludikya okusaba kuteekwa kubanga oyogerera ddala fakitiyo ofukamira wansi n'omubuulira oba emmotoka gyosimbye n'omubuulira naye kati katonda addiramuwa kati we kyaddiramu wano kyekinamuzisa kyenjagala tufuna akakisa ffenna abakuŋŋanye wano njagala okubanjulira ndi kyangu katonda okuddamu nsaba abakulu bano bansomere ennyiriri bbiri ezo sipiidi ya yiriyiri olunyiriri olusooka luli mu Luka 8:21 olunyiriri olulala mu Matayo 21:42 Matayo 21:42 agamba atya Yesu n'addamu n'abagamba nti temusomangako mu byawandiikibwa nti ejjinja abazimbire baagala werekerera Yesu yeewuunya nnyo abantu abatasomangako mu biki bannaye mu byawandiikibwa nammwe temusomangako mu byawandiikibwa temumanyi ddoboozi lyange nti naliwandiisa temumanyi nti byenjagala byonna nabiteeka wansi mubirina bisuleeyo soma tuwulire yagenza okusoma mu Matayo osomyani oyo oyabadde Matayo kati Luka 8 olwabirimu agamba atya naye naddamu n'abagamba atya mange ne baganda ba be baluwa be bano abawulira ekigambo kya Katonda ne bakola batya bakikola bassebo ne bannyabo Katonda nagamba wano ayagala nnyo tulokolebwe ali mu bizinesi yakutulokola aleluya kyeyava akakkana n'atuula wansi n'awandiisa byonna by'ayagala n'abituwa tubirina ewaffe biri mu lulimi lwaffe tukikubira amiina era ekitabo kino kyenkutte olwaleero tunula wano kino ye bayibuli bakira batya bayibuli ekitabo kino bakira batya bayibuli ekitabo kino singa okyogedde mu latini bibiliya oba biblos ng'oyagala kukozesa luyonaani tebirina makulu gasinga kigambo kitabo oli bwagamba Bible kya Lungereza naye nga kitegeeza kigambo book. This one is a book. Bibiliya, Biblos, Bible. Buli lwokyogera bogamba ndekyo kiki kitabo. Okukyawula ku bitabo ebirala kyebaava bongerako ekigambo ekirala hore Bible, ekitabo ekitukuvu. Bameka abali bakirabyeko obulabi wanika omukono nga bakirabako obulabi bameka bakirina eka ewaabwe bameka abali bakisomyemu ekigambo kino ekitabo edda bwe bakitandikiro kiwandiika bakiwandiika ng'ensi tennabakuba ya mulembe nga kati nga bawandiika na ku bitoogo abawandiika bayibuli eno okugitukwasa Katonda be yayitamu bali abawandiisi nga 40 naye nga bayibuli eno okujja mu ngalo zaffe kyakitwalira emyaka 15. Myaka emeka? 15. Abamu ku bawandiisi bakabaka bafuzi bayimbi bannabbi n'abatume
ennimi ezasinga okuteekebwamu olwebulaniya oluyonaani ne aramaiki. bayibuli eno gyolaba erimu ebitabo 66 66 books. bw'ofunanga bayibuli n'obibalamu nga tebiwera giteeke wabbali ng'oyo yakufera. bw'ofunanga ebitabo nga bisukka mu 66 omwewuunyanga. katonda yatukwasa ekitabo kino nga kirina ebitabo bimeka 66. endagaano enkadde erina 39, endagaano empya erina 27. byebitabo 66 obalangamu. bw'osanga ebisukkamu weekengera, bw'osanga ebitaweze duka misinde. tulina omukisa nti mubamu kubawandika bamu tubamanyi. musa yawandika ebitabo nga 5 biramba, pawulo awandika ebitabo nga 13 biramba. kyatwali ekitabo kino kikyusiddwa mu nnimi eziwera esukka ne200. wano mu Uganda Bible Society of Uganda etukoze bulungi netukyusiza mu nnimi zaffe. mbakubire obugalo bw'amaanyi Bible Society of Uganda. kati olwaliro olina bayibuli mu lulimi lwo, olwokubanga mu bayibuli katonda waabadde ayogera naawe. leka kwekwasa gyotosobola. wakoma mu pifo togula King James enkadde, gireke abazunguzungu bagyogere thou tojja gisobola. gula ezitonotono zigulu news weziri. soma bayibuli eri mu lulimi lwo. olunyarwanda weeri tulina eri mu lwira eyo. ate oluganda batuyambye batuwadde ne versions ez'enjawulo mu luganda ne mu lungereza nyingi nnyo. naye ekibuuzo kye kino musumba, bw'ogamba nti bayibuli kigambo kya katonda ate n'ogamba nti ate yawandikibwa abantu abatakka wansi wa 40, kikibeera kitya? bikula Petero ekyokubiri 1:21. Petero ekyokubiri 1:21 agamba bw'ati, kubanga si wali kigambo kya bannabbi ekyali kireeteddwa mu kwagala kw'abantu, naye abantu bayogeranga ebyava eri Katonda nga bakwatiddwa Omwoyo Omutukuvu. abantu bayogeranga ebyava eri Katonda. nziramu kansome mwene enkyusa empya wano ngikutte wano. agamba ati kubanga tewali mulanzi eyali alanze ebyeyagalidde. mu bayibuli temulimu kiwandiiko ng'omuwandiisi yakyeyagalira, wabula abalanzi bayogeranga ebiva eri Katonda ng'Omwoyo Omutukuvu yaboogeza. tubakubira amiina. ebintu byonna byolaba wano Katonda yabiteeka mu babiwandiika nga yaboogeza. in fact ndowooza abavanjiri yagamba ng'Omwoyo Omutukuvu yabafuuyirira. tugende mamu okumanya nga ddala Omwoyo Omutukuvu yali ali emabega waakyo. soma Timoseewo ekyokubiri 3:16 bagamba atya? buli kyawandikibwa kyogenda okusanga wano kirina okulungamya kwa Katonda, temulimu kicupuli. era kigasa olw'okuyigirizanga ebyo gira obireka, tujja bituukako. agambye nti tewali balansi bawandika bye baagala. abantu abawandika ebintu bino ebimu bye bawandika tebabyagala. kambategesi abamu tebabyagala. nabbi Daniel 12:8 paka kule 10 tusomere tuwulire. agamba bw'ati, atya nempulira naye nesitegeera ne ndyoka njogera nti ayi Mukama wange, ebirifamu ebyo biriba bitya? eriyo abaafuna ebigambo nga byawandiika naye yennyini n'okubitegeera tabitegere, naye omulimu gwe gwali kuwandiika ekyo kyalabye. mu kubikkula Esulamu n'olw'ekkumi n'olumu ne lugamba bwe luti. agambe tuwulire nti nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama nempulira ennyuma wange eddoboozi eddene nga ligamba litya? ng'eryakagombe nga ligamba litya? nga koogera nti kyolaba wandiika mu kitabo. lekeraawo ono ye ebyawandiikibwa Yokaana yabiraba bulabi. byolaba byoba owandiika. nkugira buno obujulizi okutegeere nti ebiri wano bya bwesige.
bya bwesige byolaba byoba owandiika. Waliyo abasajja abaali tebasobola na kwogera. Bikkula Ezekiel 2 onsomere olw'omwenda. Ezekiel 2:9. Awo bwe natunula laba omukono ne gugololwa eri nze, era laba omuzingo ogw'ekitabo nga guli omwo. Genda maaso 10. N'agwanjululiza mu maaso gange, era gwawandiikibwa munda ne kungulu, era mwawandiikibwamu okuwubala n'okukungubaga n'obuyinike. Ebigambo eby'Ezekieri ye bamuleetera bireetere n'alya birye. Omuzingo gw'ekitabo gwayanjulizibwa mu maaso ge nga ye musajja wattu si yalonze. Njagala tugende manku Yeremiya 1:4. Yeremiya 1:4. Lugamba bwe luti, awo ekigambo kya Mukama ne kinzijira nga kigamba ki? Nti bwe nnali nga sinnakubumba mu lubuto nakola ki? Nakumanya, era nga tonnava mu lubuto nakutukuza. Gera maaso. Nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga. Awo nze ne ndyoka njogera nti woowe Mukama Katonda, laba siyinza kwogera. Lwaki? Kubanga ndi mwana muto. Omwana muto n'amugamba atya? Naye Mukama n'aŋŋamba nti toyogera nti ndi mwana muto, kubanga byonna bye nnaakutumanga gyonna gye nnaakutumanga gy'onoogendanga. Abamu bawandiika bato bye boogera nabo basajja battu tebabitegedde, naye Katonda amuganze byenkugamba byoba owandiika. Yokaana ali kukiziga Patmo amugamba tunula, laba, wandiika. Ono omulala nswazeko obusazi, abalala ono omulala. Ekiseera bwe yalinga tayogera ng'abakasiru, bw'atuuka okwogera ekigambo ekyo bakikyusa tekikyali bwe kityo, naye nga tasobola kwogera. Naye bwe yatuukanga okwogera ebya Katonda ng'omumwa gusumulukuka. Waawo, oye Katonda. Bebulaniya 1:1 wagamba watya? Nti Katonda edda bwe yayogereranga mu bitundu ebingi ne mu ngeri ennyingi eri bajjajjaffe naye mu nnaku zino ez'oluvannyuma yayogerera naffe omwana. Njagala kusooka kiri nti yayogeranga ne bannabbi bassebo ne bannyabo. Njagala otandika okutegeera n'okwagala n'okwesiga ebigambo ebiwandikiddwa mu kitabo ekitukuvu. Obunnabbi bwabyo bwesigika. Bw'osoma lubereberye essula 6 tetugenda kusomayo nnyo, naye somako wakirunyiro olusooka bategeere kyenjagala okwanjulaawo. Awo abantu bwe basooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala. Abaana ba Katonda ne balaba. Njagala mu ssuula eyo wetuulire, agenda kutuwa sitole y'amataba. Katonda yayogera ku mataba ne gatuukirira ne gabeerawo. Nina wano olukalala olw'ebintu ebiyitirivu ennyo ebyalangibwa ne bibeerawo mu kiseera kyabyo. Gamba nga bino: okugwa kwa Babuloni kwe twabaddeko jjo, Isaaya yakulanga ebula emyaka 200 ne kuwandiikibwa. Kwabaawo? Twakulabye kulo kwabaddewo? Twakulabye. Kuulo anaawamba bamulanga nti agenda kuba musajja mugezi nnyo. Yajja yali mugezi kubanga yakyanulinga amazzi ne gakwata ekkuba eddala n'ayingira, kubanga yamanya n'okumanya tolunaku gundi eri baba public holiday, n'awamba. Nga lwaki awamba? Obunnabbi bwali bwakiranga dda. Nina enkalala eziwerako nga Dawudi yalanga ebula emyaka 1000 n'ayogera ku Yesu bw'atalimenyebwa ggumba. Mikka yalanga ebula emyaka 7 n'ategeeza ensi nti Yesu bw'alijja alizaalibwa Beselekemu. Musa yalanga ebula emyaka 15 n'ayogera ku munyenye ey'enkya egenda okujja. By the way, ate Isaaya ng'ebula emyaka 8 n'alangirira n'agamba nti ali muzaala alibeera mbeerera virgin. Ebigambo bya Bayibuli otobyesiga oba olimba. Katonda
yalanga ogwa kwa Yerusalemu ne kubeerawo naye njagala ngende ku kino ekyamangu yalanga empisa ez'oluvannyuma genda mu Timoseewo ekyokubiri 3:5 tulabe obanga bayibuli byeranga biba bituufu naye tegeera kino kiruwa nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku birijja kubanga abantu balibanga beeyagala bokka ekiseera kigenda kutuuka age nti abantu nga beeyagala bokka ombuulira bwe giba nga teginnaba kutuuka ne tugaa nti obunabbi si butuufu mu bayibuli abantu baliba beeyagala bokka genda maaso tuwulire abaagala ebintu abenyumiriza abamalala abavumi abatagondera bazadde baabwe abateebaza abatali batukuvu wulira abawayiriza abategendereza abakambwe buwulira abo abenkwe abakakanyavu abegulumiva wulira ebigambo ebyo genda paka ekyokutya Katonda agamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma ojja kusanga abantu abalina ekifaananyi ekyokutya Katonda oluusi nga ennyambala yaabwe balabaganga bannaddiini oluusi ebigambo byabwe nga biringanga ebyekinnaddiini. Aleluya. Era nze bwe mba mu paaka oba nga ntambula nensanga munanyangwira mangu nti aleluya nga manya nti awo ekyo kifudde anoonya gwakukuulira mukama waffe yeebazibwe balina ekifaananyi ekyokutya Katonda ate nti abantu bali babeyagala bokka bali mu kwagala bintu nalaba nalulira mu mawulire mu myaka giyiseewo nga bakutte omusajja wa ggwanga ddala ng'ali mu ggwanga muno ali bize akutte amakerenda gaffe agali mu malwaliro akyusa expire date ebyali biggwako 2023 abyongezaamu emyaka emirala 3 akyusiza ebigambo ataddeko 2026 tumira tetuwona ayagala sente. Abantu bakyusiza ebintu osanga ebintu babitunda juice ez'enjawulo kano peera nina kino kiri naye nga bw'ogenda okunoonya n'omupeera abamu gye bagusanga nga teguliyo ogenda bugenzi wali Kampala nokirira wansi eyo nosanga ebigodawuni ezimu mwe bakolera ebintu ebyo ne bakola akawo kano kakino abantu bali busy making money. Lumu nali ntambulako edda nensanga omusajja nga alina akuuma akassa nga kassa munnyo twalinanga omunnyo gwe twayitanga ogw'ebikerenda kakati nga ayiyemu omunnyo naye alina akuba buyika eri nga gwonna gwa lufufugge ng'alina ate obubaasa obusawo bwali buwandikiddwako Malindi dda twalinanga omunyu bwalingako Malindi simanyi bagukyalinawo kati apakira omwo fe abasuubuzi bwe twajjanga tugula Malindi naye nga gwavudde eri Magadi. Kishenjagala okugamba abantu bagala sente okusinga ekirala agambye abavumi nebayo n'abantu abasasula sente bavume genda omunvumire genda omunkolere kino agambye abantu bagenda kuba batagondera bazadde baabwe abatayagala ba Luganda abatatabagana osanga abantu babeere limu nga tebatabagana balwanagana lwa ttaka lwa byanfuna abagala okusinga essanyu okusinga Katonda singa wano nsumulula endongo eri endala wangi nsumulule era kemusirisa enjiresi nomala osumulula endongo eri endala wano wajjula abantu baagala essanyu okusinga Katonda ogenda n'obalaba ne ku makanisa agenda mu saluni n'asibayo olunaku lulamba mu church dakiika ntono ayagala kuddayoka oyo aluddewo ng'abuulira mu saluni bava nayo ne baddayo nga tebazimaze nakoma nagamba mwami nzira yenkya nviri tezawedde era nga naawe omulaba tezawedde. Tulina abantu abatasobola kutuula mu kanisa mu masinzizo n'amalako ssaawa ng'akyatudde afuluma n'afuisa emirundi 6 mu samoni emu alaba TV akazanyo ka ssaawa 2.5 batafulumyeko n'akatono. Abo be bantu abalimu omulembe ogw'enkomerero bwe gufaanana agambye bali babwe batyo
gye bali eno oba tebaliyo gye baliyo mu mawanga oba tebaliyo abantu abalina ekifaananyi ky'okutya Katonda abatambula abaweweera abamu bamalina okwogera bakopa amaloboozi ag'okuweweera mwaweweerera mwabbira mwaweweerera mwakuula aya agambye bayibuli yalanga ebyo bijja kubaawo soma Timoseewo ekyokubiri essuula 4 olwokusatu n'olwokuna lugambe ebiro bijja kuwulira abantu nga tebaagala na kuwulira by'amagezi bya bulamu naye amatu nga gabasiiwa balikuŋŋaanya abayigiriza baluwa kwegomba kwabwe balisiba amatu okulekanga amazima myaka 3 n'ekitundu mbu ate nga kyekituufu yajja kutulokola naye ekibuuzo kyange okulokola omuntu kikwatagisa myaka 3 n'ekitundu why bwaba yajja kufa azuukire agende muggulu atulokole lwaki tajja ku Friday nafa kwolwo nafa nazuukira ku Sunday amaze kenda kutono n'agenda lwaki Yesu ng'ate ye Adamu yajja ku Friday Adamu yajja ddi Friday n'awasa kwolwo olunaku we bwakeerera nga Adamu muki fumbo Adamu ebitundu bye byonna byonna eby'omubiri byali bikulu era nga bikulu n'agenda lwaki Yesu ng'ate ye Adamu yajja ku Friday Adamu yajja kukolerawo kukaasi si byakubeerawo kweyaga kusabira Katonda kulya kukola ki kuyimbirira lwaki mu Bayibuli mulimu Beselekemu lwaki mu Bayibuli mulimu Nazaaleesi ekyo ekyabiwandiisaamu okutegeeza nti Yesu yali azze ku nsala g'abantu awandiika obulamu bwe bwe busaanidde okubeera basinza batya babatizibwa batya basinza ddi basinza batya babikola batya Yesu n'abala ku nsi emyaka gino n'abiwandiisa wano ng'amanyi nti bw'anaabiwandiika munaabitegeera munaabigondera Katonda amaze okusala omusango kubanga Bayibuli eno Katonda yagituweereza nga kyakulwanyisa kyaffe ye mapu egenda mu ggulu tukuba amiina amiina eno ekampasi egenda mu ggulu tukuba amiina amiina omuntu ataligenda mu ggulu tagenda kuvunaana Katonda Katonda ebintu byonna yabiwandiisa biri clear kubanga yabiteeka mu lulimi lwo osobola bisoma mu luluwo mu luwira osobola bisoma ewuwe busoga Jova Rwanda balina yaabwe abaki balina yaabwe Katonda yasse ebigambo n'abiwandiika nagati ng'oyagala okgenda mu ggulu okola ABCD obutagenda mu ggulu si musango gwa Katonda koye Katonda bane mukize Katonda atwagala tumukubira tukoze amiina tukyongeremu amiina amiina kubanga atuwadde kye bayita open book exam nasomako Katonda musomesa n'agamba ngenda kubuuza ku chapter 1 ne chapter 2 koma ku chapter 3 murivisinga era n'abagamba ndi mugende mutuule mu classes zammwe there's no problem mugende n'ebitako byammwe kakati sawa ye kusalako bw'ogwa ekibuuzo ekyo ani avunaanyizibwa chapter bagikuwadde Katonda ebintu byonna byagenda okubuuza mu ggulu yabiteeka wano kiriya byonna biri kiriya omuntu obutabaako omusango ng'alina omusajja alina omukazi bw'oba n'ababiri tobuuza ngenda oba sigenda ekyo kiwedde kino tokirya bw'okirya tobuuza kikuli mukama kagamba Katonda yejjako omusango ng'abatunzi ba Kamulali ogenda mu hoteli ne batekawo kamala ne bateka kikama hot pepper ne bwandika n'ebirala bw'okyuzinga hot pepper tutwasaamirira bunira hoteli kaabiraawo wanda mu kooti kubanga bwabadde ekigambo kyabaddeko abahoteli bejjeko omusango
abantu abali mu nsi ezitegerekeka n'awaseerera bawandikawo slippery floor, mark your steps. Bw'otambula ng'osaatuuka bw'ogwa insurance teri pepepe basooka kumanya nti wasomako n'oganda nasomako kasi ojjayo ebbaluwa ey'okusoma kati kitegeeza nti wagudde otegeera. Bakulaga emiryango ne bagamba guno omulyango gulina fuuti 4 kati fe abaweza 6 bw'otuuka ku fuuti 4 bekukukoona sawuli yako. Katonda bino byonna yabiteeka wano agambye naye abantu tebaagala mazima, bagoberera kwegomba kwabwe. Ayagala Katonda ayogere ye byayagala. Wulira kyagambye, ababayigiriza ebyo bye baagala. Olwalwo tuyina n'amakanisa, tuyina n'abayigiriza, n'ayigiriza n'amaliriza nga takutte ku Bayibuli. Nanyumya ebyobufuzi, nanyumya ebyaki, nanyumya ebyokuwaza, nanyumya ebyembaga, nanyumya ebyokuzaala, nanyumya ebyaki. N'avaawo naluka bagamba timugende Mukama bawa omukisa guliwa. Omuntu yenna talina Bayibuli. Let me warn you. Bayibuli ye map. Bayibuli ye ddoboozi lya Katonda. Wano otegera Katonda kiyakkiriza, otegera Katonda kiyagaala. Obeerawo ng'oligulyokeera eyo kubanga Katonda omusango yagugyawo. Kyo nabasomedde nabagambye nti omuwandiisi yagamba nti Katonda agenda tusalira omusango ebyo bye twamanya ne mu bye twali tuteekeddwa okumanya. Ogenda ku mu P1 mu P2 mu P3 n'eddala lye wakomamu likumala okulokolebwa kubanga byonna ebiwandiikiddwa osobola okubisoma. Tosobola kwebuzaabuza. Kyova laba nakugambye nti ayenda agenderedde. Nabba abba agenderedde. Teri era to muwalawo takulimbanga tize yafunyisa olubuto simumanyi. Okujja nga lwalangiridde nti nayagala bangi. Omuntu yekka yafuna olubuto nga tabitegedde yali Mariyamu. Toddangamu gama nawe oli lwa Mwoyo Mutukuvu. Olina omusajja era ojja kumwogera. Kati ngenda ku migaso gya Bayibuli. Bayibuli etugasa ki? Number 1. Ntandike ekigambo ekisooka. Bayibuli Bebulaniya 4:12. Soma. Bebulaniya 4:12 agambe bw'ati nti kubanga ekigambo kya Katonda era kikozi era kisala kyonna eky'obungi obubiri era kiyitamu n'okwawula nekyawula obulamu n'omwoyo ebiringo n'obusomyo era kyangu okwawula okulowooza n'okufumintiriza. Ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi. Tukikubira amiina. Buli lw'osoma Bayibuli eno ng'oli sirisiasi ekusala egenda okwogera nga ddala ekibanja ekyo wabba kibbe gabba wabuze ekiramu wakola kino wakulupya ovuma oli musibubwo bayi kisala kino kisala kiyitamu era kikozi kisaza abantu bangi ne batereera tukikubira amiina. Waliwo omusajja batumuwulira buulizi namuwulira buulizi ngomubuulizi amwogera yagenda ku kizinga ekimu n'asanga naye nga kizinga kiri isolated nnyo naye n'asangako omusajja omukulu n'akyamayo bwakyamayo bwe bakyama ne bamusanga nga alina ekitabo kya Bayibuli kitudde awo. Abazungu ne bamusekerera. Mwe mukyasoma this old book, you believe in this myth, you believe in these queer stories. Omusajja mbatuuza tuli musajja mukulu otegeera okyakkiriza ne mu Bayibuli. Omusajja bagamba nti bugambye eki kambabuulire kino muba kubanga Bayibuli eno si yabasooka mu nnyumba eno mwe tubadde tugenda kubalya kino ekizinga tulya abantu. Kati okukakasa nti tulya musembereeko wano naggulawo kabada ey'obuwanga n'amagumba naye agamba nali ndya kiki ekyanzijjako kitabo kino Bayibuli. Tukikubira amiina. Agambye omugaso gwa Bayibuli kulaga kibi. Kyova laba Sitaani atukoze bubi n'ateekateekawo abantu abagenda mu kusinza nga tebalina Bayibuli. Asomesa talina n'agenze talina bonna ne batuula atalina akulembera atalina bonna ne bavaayo ne baddayo nga bamativu tebabadde boogera ne Katonda. Oteekwa okubanga bw'oba siriyasi ku by'eggulu
oyina bayibuli mu lulimi lwo ate ng'ogisoma ate nga byosoma obissa mu nkola toyogera bwogezi. Katonda byayogera bituukirira. Bwagamba nti abakoze kino abakaba n'abenza libasalira omusango kiwedde, akiza n'abati kibalyoka aganye omusango guli musinga kiwedde, talina kyagambye kirala. Kiramu kikozi. Soma Petero ekisooka 2:3. Petero ekisooka 2:3 agamba bw'ati. ne Petero ekisooka ekyokubiri 4 ekisooka 2:3 agamba atya? bwe mwazaalibwa omulundi ogwokubiri sinansiga eggwaawo wabula eteggwaawo n'ekigambo kya Katonda ekiramu eky'olubeerera. Tukikubira amiina basebe ne banyawo. Agambye ffe abakkiriza twazaalibwa omulundi ogwokubiri. Aleluya. Maama lwe yanzaala ogwo gumu naye tegundokola. Okulokolebwa kwange kuli mu kuzaalibwa omulundi ogwokubiri n'ekigambo kya Katonda. Era wano waliwo abatudde wano nga baali balalu, baali benzi, baali batamiivu, bagwanga, bafukanga mu mpale, kati empale nnamu. Kubanga ekigambo kiramu kiddamu ne kikuzaala bupya. Era nze neewuunya nnyo omuzadde agaana omwana we okukkiriza Yesu. Bw'olaba ng'omwana wo ng'alina bayibuli emu muguliyeyo n'endala. Bw'olaba abudulezi mutwala ku kyaki zimuwe. Toyombesa muntu akkiriza Katonda, toyombesa muntu abatizibwa, toyombesa muntu agenda mu kusinza. Why? Azaalibwa omulundi ogwokubiri. Eriyo bw'oteeka mu kiramu gwe batera mu bwereere. Bagenda na kutunda ekyo Katonda banakugwerayo. Ekigambo kya Katonda kikkakanyiza abasajja n'addayo awaka n'alera n'abaana. Ffe basajja abakkiriza Yesu abasoma ekitabo kino tetwetaaga kulya magongolo. Kubanga ye abamu mubonyebonye bambi tubasaasira. Omusawo amuga nti genda tumufunye bugongolo. Ne bamuwa eddagala lumaama, kayayaana, maviga mukulu, ani, ne bafumba, ne bamanya ne basiika. Musajja watu olya kuwoomerwa naye ng'oli ku ggongolo omeketa eno waggulu omeketa wansi. Naye kasookedde olya ate wagaana okweweta. Katonda yaweta abasajja. Haleluya. Katonda yatereza abasaala ng'akozesa ekigambo kya Katonda. Bw'olabanga muwala bo ng'akutte bayibuli ng'omanya tajja kutereera, akyambala bw'atyo n'ajja kutereera. Kubanga muno mulimu ennyiriri ezikwatagana n'okwambala, mulimu ennyiriri ezikwatagana n'enneeyisa. Bayibuli gwe mugaso gwayo kutereeza. Tugamba tutya? Erero siya wano site Masaka site kamategeeze ekimu ku bintu bye mwetaaga mu buli lukiiko bayibuli. Enkiiko z'ebika mubikule olunyiriri musome bayibuli musabire abantu bye binaatereeza abantu balemera kutunda bifo byaffe ebyobuwangwa. Bayibuli yeyamba abasika n'amanya nti muntu nabali bagenda okulembera abantu abaagale. Bayibuli yeyigiriza abantu okusonyiwa. Bayibuli yokka yeŋŋamba okusonyiwa ate neetondedde. Ffe mu nsi tugamba nti aneetondere musonyiwe. Naye ffe tulina Mukama waffe baali bakyamukuba emisumali n'agamba atya? Tebamanyi kye bakola. Eyo bayibuli yetutereeza. Aleluya. Oyo omukazi gw'olaba ow'ewuwo alalambadde bw'atyo emiggo tegimusobola kumutereeza. Waliwo omusajja kuba omukazi nemugati okuba wati gimupampingamu sense. Nemugati kati ate bw'aba ayagala okupampingamu. Kubanga this is a two way. Ono talina sense no talina. Kati bw'aba tolina tukole ki? Bayibuli yetereeza. Kyetuzaala omulundi ogwokubiri. Osomye olunyiriro lwalinagambye? Lugamba lutya? Petero ekyokubiri essula emu olunyiriri olwokuna lwagambye lutya? Ebyatuweesa ebyasuubizibwa eby'omuwendo omu. Wulira? Ebinene nnyo. Birwa? Olw'ebyo kemugabanire wamu obuzaaliranwa bwa Katonda. Nkaagalaako ekigambo kya Katonda kituzaala omulundi ogwokubiri ne kituwa. Agambye okuzikirira mugabane wamu obuzaaliranwa. Omuntu yenna bw'akkiriza Katonda n'asoma bayibuli eno agabana ku buzaaliranwa bwa Katonda. Amiina. Obuzaaliranwa bwa Katonda kwagala, kusonyiwa, kugaba,
bweyagala ensibwa nokwayo nakolaki nawulayo omwana we yazaalibwa teriyo lubaale ajja kuyigiriza ekyo teriyo jembe lijja kukolera ekyo ojja kubonaabona nnyo n'amayembe ojja kubonaabona nnyo n'obuwundo ojja kubonaabona nnyo n'ebinyira ojja kubonaabona nnyo n'emikira gy'ebinya tebijja kukujja mu kibi ekyo bayibuli yokka wulira genda tugende mangu ekigambo kya Katonda Yokaana ekyokusatu somo olwokubiri tuwulire omwagalwa nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna wulira ekigambo kya Katonda kyekituyamba nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna era obeerenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bwe gubeera obulungi tukikubira amiina mbabuulire ekyama ndeete ekigambo kya Katonda kyekirabirira obulamu bayibuli eno erimu ebintu ebyobulamu ebitwala n'abantu e Bulaaya ne basoma nga babirese wano awo lwatuuka owooluganda otulabira nga batukuŋŋanya ngaabasuma myaka gyadde asirimu yakajja ne batukuyega oba bano baaliwo oba nange baliwo abasembusa abo ne batusomesa ekireka wiiki namba ayita wano afulu yayitira wano akwata ati omukwata oti bwakwata okola bwoti ne batukunya wiiki namba twewuunya tutunula musajja nawa testimony nagenda e Bungereza nagenda e South Africa netusoma kati bwe twali tuggalawo najja abakulu ne bava Kampala bajja mu motoka zisiya tuggalawo musomo gwa badokitazi ne bagamba muyizeemuki muyinza mutya kati okwewonya ekirwadde kino nakinaki nze nalinaka ansa kange kakano naye tebaali tebakatusomeseza mu kilaasi nti okuwona oba okubeera ng'olina n'obeera positive n'obeera n'ekintu kyo oba okukigaana kitegeeza kubeera mu kristaayo ow'amazima era omwesigwa engata mukubi amiina naye era baakuba abannange naye abalala bali abasomesa si kyekyabaleeta kubanga ekyo baali tebakisomeseza naye lwaki nze kyenali njagala okuddamu oba lwaki kyenaddamu kubanga bye batusomeseza nywerera ku wuwo ekyo kintwala Bulaaya okukimanya nti nywerera ku wuwo ekyo kya Sabbath school okiyigira ludawa waka bayibuli egamba etya yakola omu lwaki yakola omu era anoonye ezadde lirikolaki eritya Katonda wano ate ekyo nkimaze toyendanga seetaaga genda mu mataka ga Republika ya Uganda kubanga kinyana okuba tekiriimu kiri wano togiranga ki wano waganirwa n'obukaba ti abakaba nabenzi Katonda alibasalira omusango mbisoma wano seetaaga genda mu semina bayibuli eno yokka esobola okukuuma n'oba n'obulamu eno bayibuli bwe tunafuna ekiseera eyigiriza bye balya eyigiriza bye batalya eyigiriza ebirimu obutwa nega nti ebyo tobirya ebyo tobikombako ebyo byonna byeyigiriza n'okukwata bayibuli eno oba owedde soma Abakolinso ekisooka 31 wagamba batya obanga mulya obanga munywa obanga mukola ekigambo kyonna olw'ekitiibwa kya Katonda laba abasajja abaafa ewa Berusaze Babuloni bafa batamidde bafiira mu bwenzi singa luno baali balusoma ti obanga mulya obanga munywa obanga mukola embaga zonna mu kikolo olw'ekitiibwa kyani Katonda nalaba ku musajja ng'agenda n'anywa omwenge naye batamivu banne ne bamusiba ggata eno wansi lwaki bamusiba ggata bw'anywa nga kino kita omudumu guno ndowooza gwali guli yakitinga ku mwenge naye ng'ajja n'agwawo naye ne bwagwa abaana ne bamugjawo abakazi bano balungi bannange abasajja mukubeeka amiina abakazi balungi nze ozigenda mu lumu nenjawukana naawe naye abakazi bafumbidde emyaka 34 ku mbeera efaanana bwekyo agambye nti kikumalamu ekitiibwa nonywa nowemula sagala nyo okuvumira mwenge nenjagala babuulira bali be twasomyeko bo babadde batamidde
omusajja omu yagamba nti omuntu kusanya ecupa emu ey'omwenge, 1 bottle, bwomala 1 bottle, 2nd bottle nenywa first bottle, 3rd bottle nenywa omuntu eyagenza atambula n'atagala n'asumula zipu nga tafudde ndino gyatunula gyafuuka eri obuzibu. Katonda yatuwonya. Bayibuli egamba kino tokikola, etugaana okunywa kulya ebyo ebiri poisonous. Tetwandibadde n'abantu bakwata baana bato nowulira nti nze nali mmanyi nti bino ebyokwegatta Katonda yabituwa lwa nsonga bbiri. Eyo nali entaputa yange, kusanyukamu, kwesanyusa, kuzaala. Kati akwata omwana w'omwaka ogumu ku byombiri yafuna kirwa. Asanyuka azaala. Ngenda okuwulira nga balanga ku lediyo nti akamusajja erungi eyo yagogombodde omukazi ow'emyaka 9 ngono wa myaka 3. Mbuuza, bw'okwata owa 9 nga gwe oli wa 3 osanyuka? Muzeeyi azaala. Kati ofunamu ki? Katonda yatutegekera ekitabo kino kikugaana okulya ebikyusa waya, kikugaana okunywa ebikyusa waya, kikugaana okugenda. Tulina ebintu bingi ebitabuse. Kati kankutegeeza okumanya nti abantu tebayiga. Berusaza yagenze na mwenge, bonna bali mu kisenge ne bafa. Newayingirawo obwakabaka bwabadde bwabaki bwamedi n'abaperusi bajja banafu. Katonda bayamba buyambi n'abawa amagezi ne bayingira ne bafuga. Balwawo bambi nga bafuga. Ekinewunyisa kyekino nawe ekira kyatuuka ne bagaggawala nabo ne banywa. Ekiseera kyatuuka bamedi n'abaperusi nga bavuddewo, Abayonaani ne bajja. Alexander n'ajja. Alexander bwe yajja baaba yafiirana ku myaka 32. Too young to die. Naye ng'afudde ki? Tafudde kirala. Yanywa n'agweri n'atemula abantu. Kigambibwa nti lumu yanywa n'atta ne banna abaserikale bonna bamuliraanye. Olala n'anywa n'abalagira banywe omwenge ng'atudde awo ne banywa paka lwe baafa. Kitalo wamma. Katonda okutuwa Bayibuli etusaasira. Nosanga omuntu nga tagirina. Nosanga omulala ng'alina nkadde nnyo eva wano ku kyamateeka nekoma ku Timoseewo. Naye alina Bayibuli. Nosanga omuntu ng'agenda mu kusinza nga talina wadde akatono wadde ennene. N'agenda n'atambula n'agenda. Ate n'agwa ku kizibu n'oli n'abeerayo naye n'abaferera ddala. Byayogera tomanyi tolina w'obikebera. First of all toyina, ate olusi naye tayina, naye ate n'ekyayina yakigalika ddala nakiwunzika. Wow! Eno yetulaga bye balya ne bye batalya. Yetulaga ebirimu obutwa, etulaga ebireeta endwadde. Bassebo singa tubadde nabiseero batunabifune mu maaso. Wanditegedde nti Katonda yatukolera sisitimu ennungi, n'atugaana amasavu dda nnyo nga nabino tebinnabaawo, n'atugaana okunywa omusaayi, ebintu bikafu ekibenabena betulembeka kubanga obulamu bwayo gwe omusaayi gwayo bwe bulamu bwagwo. Naffe bwe tuba tulwadde batukebera musaayi. Sina biseera byogera ku bintu ebirala, naye kambategeeze bassebo ne bannyabo, Katonda yateekawo sisitimu etukuuma obulamu bwaffe. Amiina. Etulaga singa omuntu yali ategedde kubanga ali olunyiriri ssebo lulina okusoma. Nduwulireko ekisooka Abakolinso 6:19 wagamba watya? Oba temumanyi mmwe omubiri gwammwe Naba Bayibuli enjigiriza nti guno omubiri yeekaalu ya Katonda mukikubira. Amiina. Kyova olaba sisobola kwebaka mu ssubi. Muwala gwe okkiriza otya okwebaka mu ssanja n'abasajja ekirindi bali mu bwenzi obw'ekirindi, yeekaalu entukuvu n'ogigalamiza mu mutula? Kiddemu nti kitalo. Omuntu omutukuvu ongategera nti omubiri yeekaalu ntukuvu tayinza kubeera yakujajamya. Buli omu n'akwana, buli omu n'asiiya. Nze bwe mpulira ng'osiiya manya tosiiya nze kuba nze eri yeekaalu ya Katonda. Why do you make yourself so cheap? So cheap.
nali nsoma amawulire bimu nsoma amawulire kubanga ffe public speaker naffe ebintu bijja mawulire bannaffe omusajja agamba nti abakazi bagamba nti ffe bwe tuba tukola obwamalaaya we don't need to see your face, we don't need to know who you are. Money bitano soti longo babisheewo kakati waliwo gye nagenda nenseka yali mukwano gwange nga simu kristaayo naye nga alina bbala naye nenseka nga ati bannange sitaani mugezi nga baliwo ekipande nga kigamba wana bwoba olina kondomu sente bweziti bwoba tolina sente bweziti nemubuuza omusajja oli nemubuuza nemugamba ti kati bipande mwabiterawo wani kati katugeze nti abalina bagendera emitwalo 10 kanzigeze abatalina ne bagendera zino kitegeeza ki? What is money to life? What's money to life? Bayibuli etuyigiriza nti omubiri gwe yeekaalu ya Katonda. Ekiseera kyatukanga endwadde zakajja wano nekonomi nezigu wano zabulira omulembe nezikendeera abantu ne bafuna obupapula obuveera buno obusuba sukaali n'akeesiba nafuna ne kagoozi n'anyweza. Kakati omuntu kino kyokozesa kiyingire mu muntu ne goozi Mukama weebale kutulokola. Haleluya. How can you be so cheap? Okozesebwamu obuveera so cheap. N'abaana abato kubanga bano abayenda tebafaayo n'abaana abato gazonga zalina kashi tebanaaba tebetaaga kusenya. Oyagadde mutwalo gwo mutwalo ate mutwalo gulikoki nako kaweereza kayaayi kalonda bucupa Haleluya. Befeso 5:22 banaga njogera ku ki ekyokulwanyisa ekinakuwa eddembe ku nsi namuzisa kyekigambo kya Katonda. Buli muntu okyetaaga ofune ekitiibwa. Ekitiibwa kiddewo mukyala gwe, ekitiibwa kiddewo mwami gwe. Mwami gwe nga oserebye ku kyalo wetaaga ekikuzaala obujja. Abaana bakwogerako, abakazi bakwogerako, nozaala mu kirasi eno, nozaala mu kirasi eno, nozaala mu Wabulu, nozaala mu Yeera, nozaala mu ono, nozaala mu Awayirindi, nozaala kwegamba buli kantu konna. Fajia kitalo. Befeso 5:22. Genda tulire. Abakazi muwulirenga babbammwe nga bwe muwulira Mukama waffe. Kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we era nga Kristo bwali omutwe gw'ekkanisa. Sobera ddala ogende paka tekula bino musanvu nabigatta erimu. Bwali omulokozi ow'omubiri yennyini. Abakazi muwulirenga babbammwe, wulira manyo. Bayibuli ye manyo y'amaka. Genda maaso. Naye ng'ekkanisa bwewulira Kristo. Exactly. N'abakazi bwe mutyo bawulirenga babbaabwe. Haleluya. Genda maaso. Mu buli kigambo. Buli kigambo kyekugamba tonzira mwalo. Abasajja mwagalenga abakazi bammwe. Wulira. Era nga Kristo bwe yayagala ekkanisa ne yeewaayo ku lwayo alyoka agitukuze ng'amaze ogirongoosa n'oginaaza n'amazzi mu kigambo alyoka agyereetere ye yennyini. Lekeraawo bo banaakola mulimu ki? Baneesomera. Basebo ne bannyabo kambategeeze ng'oyagala muwala gwe okufumbirwa omusajja omutuufu tonoonya tomagamaga nnyo. Omukazi omutuufu eri abantu bebawadde fomera walaba omukazi w'emimwa eminene nga yakola bw'ati bw'omulaba omukazi ng'alina obugere ng'alina obunnya ku matama nga yagira bw'ati ojja kugwa mu bunnya obusinga obw'oku matama. Ebyo tebikola. Obunnya bukutawanyiza bwereere, akabina kakutawanyiza bwereere, emitebera bikutawanyiza bwereere. That is sometimes ignorance. Ignorance gy'olina n'oli gy'alina gw'okwana. Kubanga ffe abaasoma anatomy and physiology omuntu ono bw'omulaba noono bw'omulaba. Simple. Agambye oyagala omaka gatereere abakazi muwulire nga babbamu. Kubanga omusajja gwe mutwe gw'amaka bw'oba wafumbirwa mutwe mutono omutundu gwe gwaniya kukugwa. Omukazi bw'afumbirwa buulira balo.
Kristo ekasa bulya Kristo nawe wulira muleka abeere mutwe oyo lyeggwanga lyewafumbirwa kakati ate omujeregera ki saizi yeyo kati otawana nayo gyaki naye agale nammwe abasajja mubeere mitwe teka kubeera nawe ngaoli wansi wewasa otya omukazi nga towesobola omukazi omuyaŋŋamba nanga nti omusajja we waavu abasajja bana abamu betofumbirwa musumba bazibu omanye omusajja alinga ndibota omala gisala nekusala abamu bafumbirwa abasajja olwokubanga tebagoberera manyo nafuna endibota yalowooza nti masaati naye agenda okwambalanga bulawuzi yalowooza nemikono kuliko ebiri amala gituusaka agenda okulaba nga omusajja gwe yafumbirwa omukono kuliko gutya kati bayibuli enjigiriza mnonya nti omukazi tulina wano lesson eya family life temufaayo nja gisomesa eyo maazi era ojja giraba maka gessanyu wetaaga mani eno ye nze kambategeeze mani yetuterereza abakazi yetereza abasajja gati abasajja magani nga bakazi bamwe nga kusoma yagala ekkanisa newaayo ku lwayo ffe baatuwa kinene okusinga ekyabakyala abakyala batuwulira naye bagambye ffe tubaagale nga kusoma yagala ekkanisa kitegeeza nze sirinaawo kawaayiro konna kankyaya mukazi wange emmere obatafumbye nja kufumba oba baganye okunaaba nga ngenda munaza ate bwe bamunaza alina kuseka obviously birina kutereera katonda yasala amagezi nze banangenda newunya katonda mugerengeta yategeka amaka amalungi yateekawo kigambo kino ekyokusaba ku makiro leggulu bw'oba noosaba oyinza otya otya okuyoma novuma omukazi mulabi ebitama ate nga kugenda okusabisa nga gwe musumba w'amaka mwagale bakazi bammwe oyo omukazi ye munno mwambaze mulabirire mutereeze muwe essanyu muwe emirembe atuule ewuwasimbe n'olukono awulire abafudde ku kyale waabwe abalinda ne bawera n'agenda bakubagiza lumu taziika naye ana abakazi bammwe basiba ku leediyo nazza mweno awulira ebirango kazini yafudde oyo muliraana waffe yali kojja wa kojja wange kakati asiba mu luguudo ng'agenda okuziika esembabuli amaka gafuule gassanyu bayibuli etuyigiriza omukyala abeerewo awulire nga okuvaawo akumiisinga naye bwolaba omusajja nga tamiisinga mukazi omusajja omu yawandika buwandika yagamba nti abantu bebaba tebakumiisinze waka nga toliiwo ne baba nga tebakumiisinga understand that even your presence was useless togasa naye omusajja amisinga omukazi amagambo esawa za mami leero kiki jamu nga takubye ku ssimu n'akubako n'amukubira wange oli luddawa naye bano abalwono baalituukadde eno ku bugere bw'ebbumba batandikira mu zaabu baabo mu feeza baabo mu kikomo kakati bali luddawa balinze ejjinja bwe tali kubetenta bayibuli ekulaga omuntu omutuufu n'ebisaanyizo ekubulira engeri gy'ofunamu essanyu ekuyigiriza enkuza y'abaana bayibuli ekuyigiriza naye lusomeeko naawe olimba simuteeko ekyokubiri 3:15 paka 17 oba weekiri awo 15 agamba bw'ati agambe ng'okuva mu buto kuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugezibwa ekyo kyenjagala okuyingira mu bulokovu ebayibuli ekimu ku bintu byerina ekugeziwaza genda maaso ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu bulokovu olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu exactly genda maaso buli kyawandiikibwa kirina okuluŋŋamya kwa Katonda kikola ki era kigasa kiyigiriza abantu kinenya abantu kitereeza abantu kibuulirira abantu okuli mu butuukirivu omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kyonna naye ng'alina byonna ng'alina ddala byonna olwa buli mulimu omulungi bameka abakuba amiina ku lwa bayibuli kyekola amiina okimanyi nti ffe abasomye bayibuli abantu bakitegeera nti abakazi batuloga tegeera nnyo bayibuli ojja kulaba nga bagamba nti balo wamuloga mukazi wo wamuloga ate nawe toweegaananga okkirizanga muli Yesu Kristo mukama waffe kubanga ye yassa amaanyi yalinamu speed controller remote control Katonda yagituteekamu yekuzeeka yekubeeza n'oyo si lwakubanga abalala tebaliyo gye bali abalungi abayinza okuba nga bakutabulatabula naye bwe batabula amaaso jjayo kubanga mukama yakuwo
bayibuli etuyineko emigaso, etugaana obukambwe, etugaana okutulugunya, etugaana okutemula, etugaana okutisatiisa, okubonyaabonya bobeera nabo, n'okomawo awaka abantu bonna ne beewombeeka ne basirika kubanga empologoma yawaka ekomyewo. Lumu omukyalo omu yakuba ku ssimu ya bba, no mwami yakuba ku ssimu y'omukyalo naye ebyembi, era baŋŋamba oba yagala okumanya erinnya mukazi oli akuyita kubako nga taliiwo. Agenda bwe yakubako agenda okukwata essimu ng'eriko ekigambo empologoma ya wano. Abamu tuli wano ng'oli mpologoma yaki yawaka, era bw'oba toliwo bakakkana, era bewuunya lw'okomyewo amangu, bewuunya ne baga nti nga kino kitusaze. Bagalatiya 5:19 asoma tulire. Agamba bw'ati, agambe naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu byebiruwa bye bino abaye bayibuli bino ebigaana mubiwulire wano yanguya. obwenzi kwe kulekawo omukazi we n'ogenda eri omukazi omulala yenna oba omusajja omulala. Wafuna oyo matira, kyatamanyi kimuyigirize, kyotomanyi nawe kiyige, mukole ekipande ewammwe. Mu kifo ky'okupaala muyige kuba zikozesa mukama waffe. Genda maaso. empitambi obukaba kati obwenzi kirala. Obukaba gwe bawala abato mmwe abalenzi abato tonnawasa naye weeyingizayingiza mu bitakukwatako. Ebyo birike tebijja nakuggwayo. Ebyo n'abali n'abaabikoowedda bisigalawo ne bibeerawo. Why do you waste your time? Some of you are dancing yourselves lame before the main dance. Ojja kuwogokanga ne dansi tenatuuka yennyini. Omanye ekidogo nga simanyi wano bbaala ziri wano ngeriya wano ekikuba ekidongo kibeera kyabo. Singa ekintu kiri ku ambiyansi nga bwekikuba ekidongo kyamaanyi bwe batuyise wali endongo n'otandika okuzinira mu nnyendo. Ate ng'olina okukkirirawo ojja ku bigere. Kati ate n'ogenda ogoka omugulu nga main dance tennabakola ki? tonatuukayo. Tulina abantu abeetabye mu by'obukaba ne bamenyeka before the main dance. Sorry of you. Gera maaso. Nibuze wamazzi. Okusinza ebifaananyi. Lekerawo. Agambye abantu abukaba, obwenzi, obukambwe, okuloga, ebyo bena bikolwa. Bayibuli byevu neddamu bividdemu kambiddemu. Agambye nkomye kusinza bifaananyi kale kanziremu naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu bino bannange mubirekeraawo nga tugenda bwe tunaaba tuva wano bye bino birwa obwenzi, ekyo kimu, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga nobeera ng'oli mu nsi muno ng'ofuwa emmindi ologamu n'osindiikiriza oswala ebyokola obiyiwewe. Obulabe nobeera n'omutwagala mubuuza n'omuyitako. Okuyomba n'ovuma era n'abamu abapangisibwa okuvuma. Obujja twagala munaafune kino. Obusungu n'oyomba n'ojjukiza obubwo tebuvaawo buli kaseera ojjukiza ebyedda. Empaka okweyawula n'ofumba nakako. Okwesalamu ettima obutamiivu. Kati lwaki ntawaana n'ekyo? Tuulako wansi musajja wattu. Bino byonna bayibuli ebivumirira tebikkiririzamu. Soma Baluumi 13 lunyira olusooka omugaso gwa bayibuli omulala. Buli muntu yenna awulirenga abakulu abafuga kubanga tewali bukulu butava eri Katonda. Bayibuli etuyigiriza okugondera abakulembeze abatutwala. I repeat, bayibuli etulagira okussamu ekitiibwa abakulembeze okuva kwa mukulembeze ali mu makaago. Omukyalo omu yajja n'agamba nti naye nafuna ekizibu, nafuna omusajja talina magezi. Ne mugamba nti yakuwasa atya nga talina magezi. N'agamba nti temuli. Ne mugamba nti bw'aba taliimu nga teebalo ate gwe totegeerera ddala. Kubanga omukulembeze aba yakusingako. Katonda yamukkiriza akusingeko. Ayinza obutakusinza buyivu, ayinza obutakusinza kugirala byonna. Twabalabe wano Berusazza yabadde asingako naye atalina amagezi nnyo, n'amuwa amagezi n'ayingirawo. Saamu ekitiibwa kyamani LC1 LC2. Saamu ekitiibwa omukulembezeewo mu ofiisi ku Badabada stage mu katale gy'okolera. Oyo mukulembeze musemu ekitiibwa. Saamu ekitiibwa abakungu ba Ssaabasajja Kabaka. Saamu ekitiibwa Kabaka n'abakungu be bonna. Saamu ekitiibwa pulezidenti w'eggwanga n'abakulembeze bonna balina. Bonna boolaba abakulembeze basseemu ekitiibwa. Bayibuli kyetugamba. Tebeetaaga kuba balungi gwe okubassamu ekitiibwa. I repeat.
tebetaaga kuba balungi okubasamu ekitiibwa kiragiro kyekisibo kigambi yesu yabeerawo ne gavumenti ezimu tezalina nnungi nnyo did nothing about that saba katonda amanyi kyakola samu ekitiibwa bakulembeze okuva ku oyo balo okuva ku mukama wo gyokolera mukatale wobeera wadde muwooza kasitaba nga yafuna obukulembeze respect musemu ekitiibwa tagaime musinza naye musemu ekitiibwa kyovola bamwe abagavumenti bebaza abantu bali nekifo kino bebaza kubanga ne gavumenti mwasobola n'okujjawo ne mutujanjabirako abantu lwa nsonga fenge ekkanisa omulimu gwaffe kwe kutegeeza abantu okubanga bantu balamu era omulimu gwe mukola mwe gavumenti naffe gwe tukola ate ffe tugukola bulungi nnyo wayi nali njogera n'omukulu w'ekkomera ne mugamba naye era tulina enkizo gye tubakiramu mwemukwata baziyiza misango ffe tubaziyiza kubba tubaziyiza kuzza misango abantu babeera waffe tusiba tubayigiriza mpisa tusiba tubagaana bye bakola kyovala bwe tuba tuzze tukolagane kubanga tukuyamba kati kyebengenda kufaanao nga tuterezeza abantu ngenda genda nabo musome ekitiibwa abantu soma tuwulire ekyogomugaso nguvuddeko oluwa zabuli 19 olw'omwenda n'olw'ekikumi 19 agambe mulire abavubuka abavubuka muli wamwandikako tulabe bayibuli ebagamba etya soma tulire omuvubuka analunguusanga ati ekkubo lye ng'akola atya nga yeegenderezanga ekigambo kyo bwe kiri abanga abavubuka mu mulembe guno olwaleero okubalamya okubeerawo okubakuza mugoberere ekigambo kya Katonda amina nziramu aga nti analongoosa atya nga yeegenderezanga ekigambo kya Katonda bwe kiri tomala gawasa tomala gafumbirwa bayibuli ekkiriza okufumbirwa omusajja ono ekkiriza okumuwasa ekkiriza okukola kino emukkiriza bwegaana muleke basebo omuntu bwaba nga tasanyiza talina bisanyizo byagenda mu ggulu muleke beererawo tojja kuzikirira ku nsi kuno ojja kutuka mulamu bw'emirembe n'emirembe ekira kyogedde agali weegendereze tomala gakyala tomala gafumbirwa tomala gakwanibwa tomala gakwana tomala galya nosanga omuntu nga teyegendereza ne munyambala olwekikumi 5 lugambye tutya ekigambo kyo yettabaza n'ebisana eryekkubo lyange abavubuka nga munaalama nemusikira ne bakira katutandika okutambula ng'ekigambo kya Katonda buli muvubuka ali mu kibuga kino andaba nampuliriza weegendereze ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri wempangisiza n'amalako n'obulamu bwange omuntu ono malako omulimu guno malako weegendereze bayibuli erina ebintu byeraga ebyokwegendereza njagadde njagala nnyo nsomero nyirisirwandikisaawo 14 Zabuli olw'12 lugambye nti batabani baffe bwe balibanga emiti egikuze nga bakyali bavubuka n'abawala baffe ng'amayinja ag'omu nsonda agabajjibwa okuzimba olubiri lwa Kabaka nga bwe gabajjibwa mu lubiri agambye abavubuka mubeere nga miti egikuze nga mukyali bato don't misbehave abawala mubiri nga mulinga amayinja ag'omuwendo agazimba olubiri lwa Kabaka tobeera kifunfugu buli akwatako n'ogenda buli akwatako n'ogenda manyi kifunfugu tekikuba na nkofu bwekikwatako nekyabika beera wa bbeeyi omuntu bakusiya mugambe poliisi eddala nalivaako oba onjagala ntuukirira nina wano weni mpaka kalambako okola mu MTN akalambo kagazaki musa kulugwananga nogamba nti nina kyekugamba ongambira wano njagala era bwe tubasibula tambula bugeregere ogendeka abadde yagambye okwerekera mugambe negenderezanga ekigambo kya Katonda wekiri aleluya abantu balemeddwa okwegendereza bakoze ensobi nga bakyali bavubuka basomereza buli 25 lugamba lutya 25 lugamba tojjukira bibi byabuvubuka bwange newankubadde ebyonoono byange
onjijukire ng'ekisa kyo bwe kiri. Bassebo ne bannyabo lwaki kino nkirese abantu ebizibu bye bazina babizizza nga bavubuka olw'obutegeereza nga n'ekigambo kya Katonda bwe kiri n'azaala abaana 25 nga tannawasa. Kati agenda okuwasa ateredde ne mu kkanisa alina abakazi alina abaana. Fe ababeera ku mbaga ffe tulina ekizibu okukiraba ng'omukazi gw'otudde naye si yazaala omwana. Balina kino entebe bazigabye maama, emmeeza bagabye eno, dining table bagigabye eri. Ono mukazi wona yasite okukwata keeki bano bagirwanira. Hagati wegendereze ebibyobuvuka tulina wano abantu abekubye 3 akyali muvubuka neyekuba ku kabina ku bbeere Bobu ate nafumbirwa Alex buli wamufungula kati amaanyi ne kagenda alaba Bobu nakatatano Bobu yali ani banange mmwe muli bakazi temanyi byaffe bya kisajja okubikola ku munno wano nga ataliko Alex ng'aliko Bobu nga gwa Alex wekuba 3 kati wetwala ne bakusala ebintu ebyo babikusala batya kati at this age ne wajuza bino ebifanifani obanga billboard at this age muvubuka wesigasiga biranje ogeno kadiwa ogenda tuko kufumbirwa ng'ate biranje nabyo bikoye ombiri nga gumaze okwefumba tekukyadda munomu mwabalenzi mumira Viagra mukose biragala kubanga oyagala omulage tachi kijolaga wasoma anatomy and physiology omanyi kandekerao gomanyi ekintu ekyo bekyenkana kyolaga tachi wasomera mu ssomero lyawa kati okosa Viagra right now ojagenda okutera myaka 4 oterere ne mukazi wo nga kakati ate bwotoba na Viagra owe entasesa si esesa teina na bwekusesa kubanga wasense bukadda mugenda mu ebyo masturbation okoze masturbation ku myaka mito kati bakugamba osetolinga ku mukazi ate mukazi otaddamu ebyo byakisirwa gamye byakisiru sirwalira muli omukazi n'omuwasa kuno ku kyalo nakola ebyo ne mulyoka mutandika okubeera ng'ente ziri mu lugo Katonda yatukola kubanga ati ente zibeera obwerere nga zigenda zitambula n'embuzi wegendereze ng'ekigambo kya Katonda wemanyiza obwenzi wemanyiza obukaba nze sisulirawo nze sibeera nga sirina byemanyize bw'olitereera kigenda kukaabya amaziga ogenda kaba amaziga n'abaana bo bewuunye abaana bo bewuunya oli musajja mukulu naye bewuunya osala mu wafumba akulula ekigaali atambulira ku kagaali atambulira ku kikakeeka kubanga walwala wemanyiza n'olwala ng'okyali muvubuka onagenti wegendereze ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri bayibuli abamukaba kati bayibuli nnungi bameka basimye bayibuli kanjogero na kino kamule kukyogera soma Basessalonike ekisooka 4:12 omulabi Basessalonike ekisooka 4:11 agambye bwati ne Basessalonike 3:12 genda maasulire mwegombe okukakkana n'okukolanga ebyammwe mwe bennyini okukolanga n'emirimu n'emikono gyammwe nga bwe twabalagira bayibuli etugamba buli muvubuka buli muntu abeere mukozi buli muntu beera mukozi bayibuli etukubiriza kukola bayibuli okumanya eri serious kukola etoyosa kolena kumeka mukaaga nolinda ey'omusenyu nolinda kiki noyogera gundi yabba gundi babba gundi bagenda mu nyanja gwe nyanja tozirabawo ne makagenda ogwemu abavubuka n'abantu abalala weeyigiriza okukola bayibuli etugamba kukola wasomya walala Basessalonike ekyokubiri essula 3 olunya olw'10 omulala asome ebikolwa 2 kubanga era bwe twali gye muli twalagira bwe tutya nti omuntu yenna bw'agaananga okukola emirimu n'okulya talyanga ye lwaki bali emmere berekerawo nebyo natuvudeko bayibuli etuyigiriza engalo zo zikola
nosanga omuwala mwalinda musajja bagambye bagenda kujja ddi luka biwempe bibbo luka bitambaala yiga kutunga batwetere skilling genda bakati batwetere sente ku byalo gye ziri genda nawe wole bakuwe ogende okole webezeewo leka genda nga bigi bebi awaka omusajja nakuwasa twakalaza kameza nawe teekawo ezo ziwere toyinza kubeera bigi bebi awaka okamu omwami ngagenda tongulirayo empale ani kajo banga ngenda kugula mpale nga ngula ya kati ntukeri mpima wa abakazi mukole namwe abasajja mulekiriza abakazi bakole obulimu obutonotono wakiri bafune sente leka kuloza nti banamulya oguyise munyo wawasaki ogwo omunyo gubaliirako ogugenda kugwerera buli lunaku mukole n'emikono gyammwe fe ekkanisa oba bayibuli etukubiriza kukola maliriza na bino ekigambo kya Katonda tolowooza nti kyavaawo tekyadiba soma tuwulire sewo pete ekisooke mu 25 Matayo 2:35 pete ekisooke mu 25 Matayo 2:35 pete ekisooke mu 25 agambye atya nti kubanga mwali mwakyama ng'endiga naye kaakano mukomyewo eri omusumba era omulabirizi w'obulamu bwammwe. Pete ekisooka emu 25 n'agamba nti naye ekigambo kya Mukama kibeerera emirembe n'emirembe. Tugambe tutya? Amina. Era ekyo kye kigambo ky'enjiri ekyababuulirwa. Isaaya 4 olunyolo lw'omunaana lugamba lutya? Agambye nti ekimuli kimotoka. Ekimuli kimotoka. N'ekigambo kya Katonda kibeera emirembe. Tukikubira amiina. Ebitabo ebirala byonna bijja kuva bya baprofessors. Bayibuli ejja kuyimirira emirembe n'emirembe. Ate ffe Abadventist tugamba bwe tuti yonna ate yokka mukidde mu Bayibuli yo yonna ate yokka mwebale. Naye lwaki ate abantu bakyama nga Bayibuli weeri? Matayo 22:29 lwaki abantu bakyama nga tulina Bayibuli? Tosanga omuntu ng'akola birala nga talina ne Bayibuli atalina nampya. Naye ate byakola birala 22:29 agambye bw'ati naye Yesu n'addamu n'abagamba mukyama olw'obutamanya byawandiikibwa. Mukyama bukyami mmwe temumanyi. Eriyo abantu bangi abalina Bayibuli naye nga bakyamye lwa butamanya byawandiikibwa. Babinyoola. Babinyoola. 2:15 n'agamba atya? Kale muri Danieli Matayo 2:15 lugambye nti kale bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza asomamu Danieli nnabbi kyeyayogerako asomamu nga kiyimidde mu kifo ekitukuvu asomamu ategeere. Abaseba ne banyabo abantu bazikidde because of lack of knowledge. Tamanyi yefula amanyi ataputa byataputa si bituufu. In fact Bible egamba babinyoola. Soma Petero ekyokubiri 3:16 tusomere mu bupya. Petero ekyokubiri 3:16 agambye bw'ati. Agamba atya? Ti ku kino bwe tutegeerera okwagala. Are you sure? 3:16 Petero agambye bw'ati. Agambe. Era nga mu bbaluwa ze zonna ng'ayogera ebyo muso muli ebimu ebizibu akutegeera abatamanyi bye bakola batya abantu bye banyoola era nga n'ebyawandiikibwa. Mulekeraawo okunyoola ebyawandiikibwa naye besijja eyo nja kugendayo mu maaso nkulage bimeka bye munyodde. Bayibuli weeri yeri straight negwe wakinyoola oba abakulembeze bwe bakinyoola tugenda kukiyiga wano. Mukyama lwa butamanya, mukyama lwa kubinyoola, mukyama lwa butabitegeera. Bikola 17:11 lugambye nti naye bano baali balungi okusinga ab'Esesalonika kubanga bakkiriza ekigambo n'omwoyo omwangu ennyo.
buli lunaku nga banoonya mu byawandiikibwa obanga ebyo bwe biri bwe bityo. Abanga ekigambo kya Katonda kyakunoonya wano wenjagala okulabula nyongeze ku ddoboozi mwenna abaagala okugenda mu ggulu teeka omukono gwo waggulu teeka akasale waggulu ayagala okugenda mu ggulu. You must have own your own Bible. Wetaka Bible eyo erimu n'amanya go mu lulimi lwo lwotegeera gisome giyige byosomye bisse mu nkola tolekera muntu mulala kutegeerera. Katonda tagenda kututwala mu ggulu mu peya tatutwala nga bika tekika ky'abagundi mujje olujja lwa gundi mujje abasabira mu kanisa y'egini mujje bagenda kukusoma linnya lyo gwe wenyini tokkiriza nogenda mu kanisa nga tolina bayibuli nobeera mu maka nga tolina bayibuli olina firiji olina tv sikuriini nene tolina bayibuli waliwo gye tugenda kati waliwo wano bayibuli tusabeko fere tolina mulina ki olina n'ettaka liri mu mannya go notoba na bayibuli ngaettaka bagenda kulitwala kino ekya bayibuli kyekikyo nawe kyogabanye ku nsi kuno obeerawo otya na mukazi n'abaana n'ennyumba eyakalina n'ettaka n'emmotoka ennene katolina bayibuli ogenda otya mu kanisa ngaagenda mu dansi omanyi mu dansi bwogenda mu dansi disiko togenda na kintu kyonna kubanga amazina gali mu kiwato naye mu kanisa toyinza genda katolina kyokute lwaki tolina kyo kubanga wano wetuwulira Katonda byayogera ekitegeeza gwe talina bayibuli Katonda tayogerangako naawe ayogera naawe atya kuba tewasomye tolekera abala okukusomera taata abeere ne bayibuli ye naye maama abeere ne bayibuli yo n'abaana mbeere ne bayibuli zammwe. Waawo bikola 8:3 bikola 8:3 agambye bw'ati agambe nadduka na Filipo n'amuwulira ng'asoma nnabbi Isaaya n'amugamba atya n'amugamba nti obitegedde by'osoma n'amugamba atya n'agamba nti nnyinza ntya wabula nga waliwo anandagirira. Abamu bannange mwefuula ababimanyi nga temubimanyi nnyo. Omanyi Berusaza yafunye obuzibu nayita abagezigezi basitologa babaki abemunyenye abo abamunyenye bagenda kunyonyola bino abebiwuka bagenda kunyonyola bino. Bayibuli yetaaga okugitegeera. Ennaku zino kikyuse nnyo era ennaku zino bagenda bayita pasita tokyuka mangu nga ffe tokyuka kubanga omuntu gwe bayita agambye omusajja bamubuuza nti byosoma obitegedde nandibitegedde ntya okuba ne bayibuli tekitegeeza nti obitegeera kkiriza olagirirwe neyegayirira Filipo alinnya atuule naye n'alinnya bwe yatuula naye agambye nti nno n'agamba nti werekera awo tujja musoma edda Koseya 4:6 Nyamukaaga agambye nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya kubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe olemenga okubeera kabona gye ndi. Eriyo abagamba nti bw'obeera ne bayibuli omanya bingi Katonda n'akubuuza bingi kambeere ne ignorance webala eggaali Katonda agenda kuvunaanibwa lyotekeddwa okumanya. In conclusion mbuuza bibuuzo bino oyinza okukyusa mu bayibuli byosomye n'okyusa n'ossaawo ebibyo ngero 3:5 soma tulire ngero 3:5 n'ekyamateeka 4:2 ngero agambye nsobola bikyusa tusobola okukola olukiiko ne tukyusa ebiri mu bayibuli. 3:5 agambe nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna so teweesigamanga kutegeera kwo ggwe. Teweesigamanga ku magezi go ku bya bayibuli gireke eyogere. Soma tulire sebo ekyamateeka essula 4 olunyiro lwokubiri ng'oli bwabikula 22 ku bikula 18 toyongerangako ku kigambo kyembalagira tosalangako ng'atenga ebiragiro bya Mukama Katonda wammwe. Kati omanye otya nti ekigambo bakyongeddeko ng'olina eyiyo ogenda okuwulira ng'oli kyasoma tekiri mu bayibuli. Toyongerangako ate tosalako. Omuntu asobola okwogeza bayibuli kyeteyogera
waliwo olunyira abantu lwebasinga okuwogeza bayibuli lweteyogera nalunonya bayibuli terulimu. Katonda yagamba sajja kudibya buwangwa, sajja kudibya mpisa yansi. Nkyalunoonya baluliruddawa olunyiriri lwe nina lugamba sajja kudibya mateeka oba ebyabannabbi. It is not takandi sajja kujjawo bino bye mukola. Agamba sajja kudibya mateeka newakwata ebyabannabbi. Sajja kudibya wabula okubituukiriza. Kati gwe noyongerawo ekirala ekigambo ekiriwo. Waliwo omusajja yankyusiza ekyawandikibwa nakyo nekimpomera buwomezi naye nengamba bannange ensengere egetanya kukulya. Yakati mu bayibuli temuli mukiganira kulya mbizi wabula ekiri mu bayibuli kigamba tolyanga ng'embizi. Nembuuza kiri mu Matayo, kiri mu Luka, kiri mu kyamateeka, kiri mu kyabaleevi. Tolyanga. Abantu bakyusakyusa ebigambo. Akulagidde toyongerangako, tosalangako ekigambo kyeyagamba. Leka kukikakkanya. Bw'aba yagamba nti kino ky'oba okola leka ne bwenkola kino anti yatuwa obuyinza buliwa. Kubikulirwa kubikula 2:18 n'engero 3:56 bikule. Ntegeeza buli awulira ebigambo eby'obunnabbi obw'ekitabo kino. Sembera wano bategeeze. Ntegeeza buli awulira ebigambo eby'obunnabbi obw'ekitabo kino nti omuntu yenna bw'ayongerangako ku byo Katonda alyongerako ku ye ebibonoobono ebiwandiikiddwa mu kitabo kino. Ebiwandiikiddwa muno bijja kuba bitono bakwongereko ebirala. Tuvaawo taata tomaze. 19 Era omuntu yenna bw'ajjangamu mu bigambo eby'ekitabo eky'obunnabbi buno Katonda alijjako omugabo gwe ku muti ogw'obulamu ne mu kibuga ekitukuvu ebiwandiikiddwa mu kitabo kino. Naye by'obadde obisoma mu kitabo ki? Kubikulwa 22:18 ne 19. Katonda bw'aba awandiika bayibuli bino by'ebigambo ebyasembayo ng'agikomeka. Last words in the book of Revelation. Byebigambo ebikomererayo mu kitabo kya kubikulirwa. Agamba ntegeeza buli muntu awulira. Waliwo yagamba nti nze simanyi kusoma. Wulira buli muntu awulira. Ekitegeeza nti oyo awulira. Awulira kati mpulira. Ntegeeza buli awulira ebigambo by'obunnabbi bw'ekitabo kino nti omuntu yenna bw'ayongerangako ku byo nomala oyongerako ku byawandiikibwa wano Katonda alyongerako ku ye ebibonyoobonyo ebiwandiikiddwa mu kitabo kino. Nga siwulidde ku amini webale butawuliriza. Wulira n'agenda ku 19 era omuntu yenna bw'ajjangamu mu bigambo ebiwandiikiddwa mu kitabo kino n'ajjamu alijjako omugabo gwe ku muti ogw'obulamu ne mu kibuga ekitukuvu ebiwandiikiddwa mu kitabo kino. Kitegeeza oba tolina ssuubi lya bulamu butaggwaawo bw'ojjamu ebintu bya Katonda n'ossaamu amagezi. There is no committee, there is no meeting, there is no what esobola kukola ekyo. Ngero 3 wasomye. Ngero 3 olw'okutaano n'olw'omukaaga nti buli kigambo kya Katonda kikemebwa abangabo eri abo abamwesiga. Genda maaso. Toyongerangako ku bigambo bye aleme okukunenyanga naawe n'olabika ng'omulimba. Toyongerangako. Tokola amendment ku bayibuli. Girekenga kyeyogera eyinza okuba nga kyeyogera tokyagala. N'abaana abagiwanika n'abasomeseza balinga tebabyagala. Teri musajja asobola kutuula ng'ali mu lukiiko oluwandiika n'owandiika bayibuli tewali musajja yanditaddemu nti omusajja awasa omukazi omutaliyo. Nabo bataata bamala gawandiika nga bagumye Mukama kyagambye. Naye obeera oti omu ono wakabina ono wambaliga ono wangi gano maaso gatunula eno Katonda nagamba atya omu. Tebandibiwandiise naye tebali supposed kwongerako. Toli supposed kutoolako ti kino kikaluba kati kigenze gonzeemu
kino kijja kutumalira ebiseera katukigonzegonzeemu kino twakikyusamu nga tulaba kitulwisa. No way, tekisoboka. Kyova olaba mu Matayo 7:21 agamba bw'ati, ayogera tatya? buli muntu agamba nti mukama wange mukama wange si yaliyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu, baliwo abayingira, wabula akola kitanga ali mu ggulu by'ayagala. agambye nti ebyokwogera n'owaana Katonda. Lumu nagenda nendaba omukazi yagenda nawaana Katonda, nange nempulira nga mwagadde naye ng'atambuza abuzizza. Twali tugenda mu katale dda tuveere mu byalo ewaffe, naga nti mu mubiri gwange gwonna mpuliramu Yesu. Nange ne mutunuulira mu mutwe Yesu, mu kifuba Yesu, mu mugongo Yesu, mu kabina Yesu. Bwe yatuuka kabina nenkomaawo nenga masaagala kumanya luyimba gye lugwera. Naye agambye nti omuntu yenna ne bw'anaamuyimba ne bw'anaamuwaana ne bw'onoowaayo ettaka ne bw'otuzimbira ekkanisa n'ogituwa ya bwereere ne bw'ovaayo kati nokati olukuŋŋaana luno olukubiddwa Masaka ngenda mulekerawo okufulumya ssente zammwe ngenda dufandinga bwomu naye notokola Katonda byayagala, tuziriiridde bwereere. Agambye buli muntu agamba nti mukama wange sigwe ngenda okuggulirawo mu bwakabaka bw'omuggulu, wabula akola kitanga ali mu ggulu byayagala yejjako omusango yabiwandiika. Buli lumu abasajja balumba Yesu ne bamugamba nti abantu baabo ne bakunoonya. Soma Luka 11:28 wagaolja nti naye ye n'abagamba nti va waggulu waliwo entandikwa kitandika kitya? awo olwatuuka ayogereewo omukazi ow'omu kibiina n'eddoboozi lye n'agamba atya, agamba nti lulina omukisa bannange lulina olubuto olwakuzaala, n'amabeere ge wayonga mulina abakazi muwaana. Yesu n'addamu atya, naye ye n'agamba nti ekisinga balina omukisa abawulira ekigambo kya Katonda ne bakyekuuma. mu nkyusa endala agamba ne bakikolerako. Haleluya, amen. bameka akawungezi kaliraga nti nze nteekwa kuba mbalina mukisa kuwulira kigambo kya Katonda ne nkikolerako. Can I see you standing up and we close today? Buli agamba nze kuva ne leero mudayidde amazima gennyini mpulira kigambo kino nja kukitambulirako. Muyinza okubaamu bye sitegeera, muyinza okubaamu bye saagala. Omuwandiisi omu yawandiika ekigambo ekyanneewuunyisa saakyagala naye nakigumira. Bino eby'omwoyo tobikkiriza tobyagala byonna naye obiwuliriza. Yagamba understanding can wait, okutegeera kuyinza okulindako, but obedience cannot. naye obuwulize bwe tebulinda. Ekigambo kya Katonda ne bwoba olina ebibuuzo omutwalo nga tebinaddibwamu, kyagambye kyokola. bagamba Nuwa ntema omuti gofeeri, bw'onoomala okugutema ozimbe oyingire, enkuba ejja kutonya. Nagati enkuba kiki teyabitegeera. N'abagira era temyaka 12 tabitegeera. Ensolo zinabeeramu zitya, zinaalyaki, zinaasulawa, zinaafulumawa. Naye yalabiraawo ng'emmese zize, yalabiraawo ng'enkima zize, yalabiraawo ng'enjovu zize. Bassebo njagala kubategeeza ne bannyabo omulimu gwo kuwulira kigambo kya Katonda n'okikolerako. Amiina. Ebyo biweteekamu banandaba batya, banayogera batya, obadde oyenda tebakulaba, obadde obba tebakulaba. Abantu tukubuulira ne tukola nekkolo ne tubaleeta wano ne bagaana ne balowooza nti bakitalo, nze ndi wa kitalo, nze ndi wa peeyi, banandaba batya, banawulira batya, bakuyitaani mpozi. Gweffe tulina ekigambo kyo kiri kimu, ettaka muki mu ttaka, enfuufu muki mu nfuufu, nga tunaaba mu ngalo, nga batuwa mmere. Ate ka twasaze amagezi tugira tetunakuziika, twasaze amagezi tetwagala kulwawo, tusooka kulya. Njagala kusaba mukwano gwange
bw'oyigula bayibuli atagirina ng'oyimiridde kankusomere bino gesembera wano gwe mulimu gw'okutaputa. Martin Luther ayogera ebigambo bino bano kati byesoma tebiri mu bayibuli naye bano bebakomentinga. Martin Luther agamba bwati, he believed that the Reformation was not complete yakkiririza ddala nti okudda obujja kwali tekunnaba kuggweera until the saints had two things in their possession, okutuusa ng'abatukuvu balina ebintu bibiri bye banywezeddeko, a Bible in their own language nga bayibuli ekyusiddwa mu lulimi buli omu lwategeera and a hymnal. n'oluyimba. He believed that era Martin Luther yakkiriza they needed the Bible to deepen their faith nti abakristaayo baali beetaaga bayibuli okunyweza okukkiriza and a hymnal to express their joy and delight. n'ekitabo ky'oluyimba okulaba nga baatula. Abraham Lincoln agamba bwati. Abraham Lincoln is saying, in regard to this great book, the Bible, ng'ekitabo kino ekikulu bwe kiti bayibuli I have only to say njogera ekigambo kimu kyokka it is the best book that God has given man. Hallelujah. kiti abeekisinga katonda kye yali awadde omwana w'omuntu. George Washington said, George Washington naye n'ayogera ebigambo it bino is impossible to lightly govern the world nti tekisoboka okufuga ensi eno without God and the Bible. awatali katonda ne bayibuli. Immanuel Kant said this, Emmanuel Kant yayogera ebigambo bino. the existence of the Bible okubeerawo kw'ekitabo bayibuli as a book for the people ng'ekikristaayo yenna ow'omugaso who was not a student of the Bible. atali muyizi wa bayibuli. If a man neglects his Bible, omuntu yenna omusajja bw'alagajjalira he may pray asobola okusaba and ask God kuba erituusa mu ggulu how to land safe in that shore. n'okutuuka emirembe ku mwalo ogwo. God himself has condensed to teach the way. katonda yennyini afunzizza mu bigambo by'okuyigiriza abantu ekkuba eryo. He has written it down in a book. yaliwandiika mu kitabo. Oh, give me that book. agamba nti mpa ekitabo ekyo At any price. muwendo gwonna. Give me that book. mpa ekitabo. oyinza okuba tokitwalanga ng'ekikulu. This is your first time. Ugambe mbadde ntambulirawo. Mbadde sikisoma nkirina ne sikisoma. I must. Agambe reformation tesobola kubaawo nga tolina bayibuli. Jangu wano maaso. Muyimbe oluyimba wano. Setwagala leero kwegayirira abantu bajja ku nsonga eno. Mujeri Yesu kyali agamba nti naawe okuva ne leero nja kuteeka mu bayibuli yagiteekamu ekitiibwa nja gikulirizamu. Vaayo gye wano maaso tukusabire. Jangu wama jangu nyabo nsanyusa okulaba. Nsanyusa okulaba. Nsema nesikisaamu kitiibwa. Nali simanyi nti bayibuli bwetyo bweri. Nali simanyi nti bayibuli yeteekamu vaali. Nali simanyi nti bayibuli esitula. Nali simanyi nti bayibuli esitula mu kika kyange. Bayibuli esitula mu site y'e Masaka. Bayibuli esitula eyo gye mbeera mu mawanga. Njagala kusitula vaali yange. Come, jamu kusabire. Munje abayisiwulira bayimbe. Luyimba olwo namaanyi. Luyimba olwo namaanyi. Abantu baabo balemba kubira amiina eyaddala. Twagala ye
era yanjoku kale asanyuse wubako ne ku mukono gwoti nga bwenkuba asanyuse mukama yatuwa bayibuli n'atwebikulira tumutegeera abantu bonna kati bayinza okulokolebwa ebale wumira ddala lwaki kuba ebibi by'abakkiriza twalibwa Yesu atwagala yale atwagala bononyi era yanjoku tuferera fe tutuke jale tuziba ku maaso tusaba omuntu yekakkirizibwa kati okutambula yajja wano mu maaso oba tojja mu maaso beera mu kifo kiwooli jakajano maso gwe tuzibiriza gwe jangu tofaayo don't care about anybody and don't push somebody again abakusabire nedda sigwa mulesi wano aleke aje kululwe katusabire taata omulungi webale kutuwa bayibuli eno olwaleero toligwa otoyogedde naye fenna oyogedde naffe nange mwennyini ekigambo ge mazima ge maanyi abatambulirawo nga n'amaka balina ebyobugagga byonna naye nga balina bayibuli naye nga tebagisoma na kuzisoma abalala bagula bayibuli lwa fashion mulembe agirina asobola ogikwata ku nnaku enkulu n'okutiisatiisa okulaga nti amanyi nkwegayiridde abantu fenna tuyimidde kutegeeza nti tukwagala katonda waffe we bali kutuwa bayibuli kubanga yetutereeza bayibuli etereza abaana baffe etereza abaami baffe eterezeza abantu baffe oba oliawo tetwandibadde kino kyetuli singa bayibuli teyajja taata weebali kubanga yerimu byonna yerimu obulokozi yerimu omukwano yetuyigiriza okusonyiwa yetuyigiriza obukkakamu yetuyigiriza okusembeza abagenyi abaami bonna abakyala batodde sente zaabwe okukola olukuŋŋaana wano nabyo bakikola lwa mukwano gwe balina ne katonda bamuyiga mu bayibuli bakola bino tebagenda kufagoba malala naye basanyufu nnyo okulaba nga abantu bewaayo eri mukama banyweze balabirire bajjemu ensonyi bajjemu okutya kuba ne babadde bakola ebibi babadde babikola openly lwaki bajja eri katonda bajja mu kyama babadde bagenda okwonoona babadde tebasaba lukusa lwaki okujja eri katonda bamala kusaba lukusa sitaani agezaako okuteekawo embeera ti omuntu okwewaayo eri katonda amala kusaba lukusa amuteekamu ensonyi ng'ajja wano naye bwaba agenda mu bala taba na nsonyi bayamba n'engoye zitamutuuka taba na nsonyi naye bano bazze wano ng'ensonyi bazitadde ku bbali kubanga oli katonda eyabatonda bano bakkirize mu maaso go basangulire ebyonoono byabwe bawandiike bujja obatukulemere paka mu bakabaka obw'omu ggulu abatalina mirimu bagifune mukama abasoma basome bawangule emisomo gyabwe abagina emirimu ginywere abalina amabanja gabasasulire abatalina bufumo nga babwagala babufune bakume emirembe bakume eri baseduvuddo ndabimu abantu abato baleme kugwa mu mikono gy'abantu bakyama afumbirwe mutuufu nawasawase tatwegayiridde tunatambulanga mu nsi amalogologo n'ebisita byonna byetunasanga mu nguudo mu mayumba muki emitego yonna gitegurule eddogo n'obutwa ne byonna bijjewo tubeere bawanguzi naye kyetusinga okusaba fenna katutuuke mu ggulu ku bwa Yesu Kristo mukama waffe.